Wamu ne Nakavuma Pretty mu firimu etandika Mafaaya, ekitundu ekyokubiri Mafaaya. Sejjukira tugenda okukomekereza part 1 ng'ebintu birabika byo bimaze okutaama, embeera ng'emaze okutaama. Kakati mutaka, sooka ojje, ebintu byatabuse dda. Eki? Bano bagambye balabika mukazi bamugambye mukazi bayotegedde mbu ino twebuzabuza, simanyi nkuyita koja, bategedde ndiki mwana gwe tobanga wagalinye gye gava. Nze mbadde sinaba kumanya abaani yabibagambye, naye wendi ndi ku misinde kali kuyiriba. Funa kava endala, funa kava endala. Tukyatandika part 2 ey'Amafaaya. Efirimu egenda maaso. Kaka tuddako bannaffe abakuba ddiiru ey'ettaka, in fact ababba omukazi bayiiya. Ye Stanley Kisito, original name Zabalaba Njabala. Olaba kati awo omuntu olabya nti ogenda kulya kusinga, naye omusajja Kaali bali wano, engeri gye kiri nti emaali baali bagikubye era ne balaba ne balina okuleka ne bagabana akasente. Wetwogerera ettaka lyo ebyapa obiraba, olaba ku kyapa obanga olabye ku sente. Buli wokwata ku kyapa obanga ayimiridde mu banka wakati. Zikumira wano. Kati olina okukola kufuba kulaba nga omusajja atuuka. Kyebaagala kwe kuleka ne batunda ettaka liri. Ali ku bigere. Kituufu. Naye kakati nze ngenda kwevugamu, lwakiri navuga kano akatono bakayitaani sipasiyo. Mwana gwe. Balinda bulinzi, agenda agenda kugula ttaka. Bali muntu awonya obwavu. Kale weewunya omuntu awonya atya obwavu nga bbye bubbi? Yese kyewagonzaga original names, naye obwavu bugabana buno nabwo bugagga obwogabana. Soke neetegereze sinagula wange bulungi. Ee, kanono nga takwata endomola y'amazzi, kati ennyonta asooka n'emuluma, naye aba agenda kunywa amazzi kyava afunamu ekirowoozo. Sooka olabe emaali eno babbye enzibe. Ono kye yakola kwe kusooka okuggyamu empapula. Omanyi obanga olina banno bobba nabo naye nga tobeesiga, ebyapa abiggyemu, ebyapa ng'abijjamu. Efirimu eno ekyatandika Mafaya part 2. Ah, ng'atereeza bulungi nga tanagikwatako. Kati ono ava manju, avuwa manju, naye mukuvayo naye omanyi yasinga oba n'omululu ku kyesente. Eno emaali nsobola ogaggawala obulungi nga situgabana. Kinina okukola kwe kunoonya bano engeri gye mujja mu maali. Jjukira twaleka bamaze okuleka ne batuga munnaabwe byonna nga banoonya gabana nga bali tebaliimu. Kwegaba baleeta omululu mu byenfuna, n'akwata ejjinja, n'akwata ejjinja. Mutakali wano, jjukira naye yeefudde yeebase. Ono n'akomawo, saagala gabana na muntu, njagala olabe ebyenfuna ebirimu obukumpanya, era byonna bitambulira mu bukumpanya. Buli azaamaanya kweyitamu kulya mu nkwe. Omusajja akwata bulooka ng'alinga alaba omusota mu kituli, n'asembera ono wa yakubamu ne bulooka ku mutwe n'afuluma n'ebipapula ngenzi n'amalamu gwe bayita omusubi. Era bw'atyo bwe yagenda n'emaali. Kaakati Senkato. Leero Senkato aba ali wano. Mulamu awo. Omanyi Senkato bamuwasa, tebamukkiriza dde okwetaaya. Agenze ne bannaawo. Kati ng'asooka mbuuza maama ali maama omukyala aliwa? Olaba ofunye n'akadde akatuulako wano. Kaakati omukyala bw'atabaawo, Senkato aba mukuweweera. Manyi sikira. N'erinnya afuna gap eri displayinga. Funa n'akakeeka n'owummulamu nnyo. Senkato atunuza nnyo erinnyo okusinga eriiso, alikekereza. Kwekazakaza. Saagala ligwembuuka. Manyi nti nno omukazi akukozesa. Kati ng'amugamba, Senkato, ekyamazima ekyalo kyonna kimanyi nti bakukuba emiggo. Kale mwana gwe oswazizza basajja banno. Si. Senkato ne bakuba n'okaaba n'oboloma. Ne bakuba ne bakutula ne ku mugongo. Senkato ani yeekaza? N'abasajja bangi, eh? Naye abasajja abali ku nsi kuno abanakani, osobola okuba nga weeyiya nokkiriza omukazi n'alyoka akuyisaamu ati amaaso. Gwe wenna omusajja alabika obulungi owobuvunanyizibwa. Laba Senkato. Kuba na Baamukuba pulaani egenda ebula mu face ye. Ala, kyokka ng'ate yakuwa. Yalina emaapu ey'obuntu. Mukazi. Kati atandise otunula nga bw'ayagala. Kali nga sooka mugana naye Senkato. Tolina wammwe olyoka Wulira. ogiriza omukazi egyo emiggo. Amugamba ni wano obanga ali mu kubonaabona. Kati Senkato gye yava, afazaali akubwa empi za mukazi, akubwa empi z'omukazi naye nga tazzeeyo. Omukazi emiggo gyakuba. Senkato omukazi akuba nnyo. Senkato oli twali tuyitawo ne tuwulira nga eŋŋoma egwa, kume bakuba mugongo gwo. Senkato ovuuma nga ŋŋoma. Senkato bakuba kyalo nayo sirina gadda mu mabidde. Yali asogola mwenge ng'ayiwako ekikanja k'engome. Eno yengeri yokka va mu bwavu ogumire empi, gumira empi ove mu bwavu. Kati ye motto ya Senkato. Kakube kasita amagumba magumu, yalya nnyo ebirenge, yaguma. Wulira. Kati omukazi oyo yali ali mu motoka ye. Wulira. Kati nemufaako, naye ekyenyamba yamufiirako. N'agenda maaso atandika okunyonyola engeri gye yafunamu omukyalo ono omuggunzi. Nenzija nemusindikako nante. Mukazi yasiranira ku kkubo, Senkato n'amuyamba omujja ku kkubo. Ndaba. Mukazi n'amwagala nnyo, ekisa kyalina. N'ebiseera ebisinga omuntu bw'alaga obugonvu obuyitiridde ate oba erudda kibi. Wefunza nakukubanga emiggo. Kati nga mugana naye Senkato omukazi nga akugunda bulala, Senkato oswala. Oh. Naye ankakabikake. Kati nga muga kasi. Naye nange ondaba omukazi lwakuba alina sente, nze gwolaba nze muno lwasi otula mmotoka omutto ogugonda. Kujja wano osobola okuvaawo. Kati nga musooka mbuuza nwemba nkufunidde wolaga onoogenda. Nabona kwembonaabona. Nga ŋŋenda wa wano ewali ku sukaali ow'obwereere. Senkato yalina bizinensi ya mukene, teriiko suwa ddiiro, olumu odibya. Sooka ompe ku mbazi. Leka tonzisa. Tugenda maaso. Ajaja n'asanga nga njigabye ayinza n'okuntema. Kati Senkato yamugamba ni ono nno olw'okuba yazze wano naye naye kyamuleese adde alina kyanonye lwakuba yasoose mu lugambo. Tegedde, naye ekyo tekirina makulu. Bwakukuba n'akugoba gwe ng'ojja nze nga nkufunirewo okubeera. Owulira? Kitya? Ono atamanyi naye bagula mbazzi mu nju, ali mu kusigula. Manyi bagasa ensigula nkusigule. Yakupika mu malinnya bwogwa yakuyita kadduwa nnema. Wegendereze nga nnyo omuntu agamba kino okisobola, kino okisobola. Omukazi. Ah, nedda munange, kambeere wano naye era wadde ku mbeera gye nalimu kanjira mbeeramuku wano. Senkata agamba kagira abeeramu kaawe. Kakati eyatutte ebyapa, eyatutte ebyapa bamuyita Stanley Kisito, original names. Aha. Munange kebafeeko nga gawale. Omusajja yasembayo okuyingira mu ddiiru, yasembyeyo n'ebyapa bye munne buloka. Ate omuntu wabeera mu bibbi ne bwafa abantu babuuza mpola. Kati agenda okukebera mu nsawo. Ii. Sooka olindeko, sooka olinde. Kumbe gwe yamukubidde bulooka ebyapa bwe yabirese ono kyataamanya. Kati yali amanyi ye mugezi, kumbe n'omugenzi yali akiri mingi. Nsawo eno eriko obusawo busatu, bwonna bukalu, muzimu gwe gubitutte. Kati yasooka n'atya. Awulira obwavu bwe buwunya, obwedde awulira akawowo k'obugagga, kati awulira evvumbe ly'obwavu. Evvumbe ly'obwavu lireeta kamunguluze. Omuntu omukulu oyinza otunula ng'omuyoyo. Efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso. Kaakati ono bw'amanya nti wano biganye, naye kyava bbayo ebyapa gye yali yafumbirwa. Yategedde omwana, mwana wange jangu saawa. Kati yagenda kuba nange no ku bufumbo bwe mbaddeko nonsonyiwa, mbadde nninze byapa bino. Akabanana kaali kafumbirwa nga kabaza byapa bya wano. Kati aja ati aba ali eno ali mu kufuna awuzu, alina okugenda ku baasi kankakutugire. Obedda nkagala totuga oli. Omwagazi ati. Leka omwana wange. Sebo bulijjo nimbalimba mbu simanyi biki akaana ngenda katuga gokatuga otya kankatuleeta owange tojja tumanyira olafumira ala kukuba bulijjo nenkuba nensirika lwaba mbadde sinazulawo ebiki mugende oba mugenda mugende otugoba era mbadde bwa mugongo guno nyini bulijjo kisambe laba ekyali wano era temudda basiru mwe bagobye stupid badde nga mbiriisa emmere yange kati nga tabigoba wama jangu nga bifuluma kati nga amugamba baadde bamulya balinga kasita naffe tuladde tuli era tufunyemu ebyapa hajati n'awulubala tozannya bulijjo obadde ontulugunya ombadde omboggolera nga nga nsirise nga njagala kumanya wootereka yafukamira omanye ebyapa akirina mu ngalo yabananyini hajati yafukamira bebi omwana waffe muze mu nju bebi komawo munange n'omwana waffe tomutwala taata gundi ndeka oba kumubbi atwala ebiwandiiko naga nkubbye byapa byange mukama katonda ovanga kumubbi atwala ebiwandiiko naga nkumaze hajati yagakaaba tewali dduwa ekolawo awo yajja amugobegobeko omusajja ng'agenze n'ebyapa tugenda maaso kakati ki ekiddako kakati mukazi wattu anoonya engeri gyayinza okuleka ndi ayambibwa mikwano gyagibuuliddeko omusajja agenda n'ebyapa awo ekiba kiddako kukutunda simanyi nekyengenda kukola omusajja ebyapa yabitutte omusajja bulijjo ankema yandaga njagala kumbe bambi abala wakuulira kati engeri gyayabikabika jati yabikiramu n'amagezi omanyi olina okwegendereza egenda mu maaso kakati tuba tuli awo oba we wano balabika bali wano hajati ali maziga akaaba tuyiye ekyokukola tekagenda tubba bubbi bwetuti hajati ali maziga akaaba nagukwokeza okoze eki emyaka ku myaka okola entegana amaka baaba abanonya enju abanonya enju bazze alabika aleese bananga nfudde bananga bagenda okunkanyuga ebweru kiri mukaaba ye mukibimire oligire nemuzi ha kati enkonkona yono engeri gyaliwo engulu enkonkona engolo ebanga judo kati ono omutima negumumyansa eyo enkonkona yabagula eyo enkonkona yabagula firimu bagiyita mafaaya tulaba kitundu kyakubiri gulawo tulabe ogenda okugula kumbe ono anoonya mirimu gasiya otimula bantu meeme wamma tugirina kutyemula bantu meeme mpulira nze nga sikyalina mutima naye nkanze nga nina ebizibu byange baaba tuyiye ekyokukola tuyiye ekyokukola byonna ye Joseph agenda kuzunga mpaka ddi? Simanyi nakumanya nze kubanga kati nejekola ki yabajja abeera kati naye yavudde kati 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 omwana agenda mukola ati omwana bava kunkubira kati kati nti yamutute wa ssenga waffe Kasubi. Aha obuzibu bwennyini oyo mukazi nga mubi ffenna tukuze tukimanyi omukazi oyo mubi tayinza kakati oluvannyuma era omwana afudde ogenda okudda eno Joseph gwe babba Joseph gwe bafera Joseph yafumbira boogera ku muganda waabwe Yosefu Yosefu ensi emukubye kibooko Yosefu buli wadde ali mu kubonaabona era Yosefu amawulire agazze ni amaka ge yasembeyo okubeeramu alabika naye yalemeddwayo wabula ekyabakasiza ni yalemeddwayo kwe kukwata omwana we n'amutwala ewa ssengaabwe siri omwana wa kati bano bali mu kweraliikira nga Yosefu omwana oyo aya mutute ewa ssenga kyekigenda otuuka ku mwana kuba ssenga waffe oli taloga atulugunya mukazi si mulungi mwana wattu sibeerangako naye efirimu egenda maaso Omwana Nze nyinza okubeera n'omwana wa Joseph? Ah, syawo. Kati banoonya engeri ayinza ola yayamba Yosefu. Yosefu ayambiddwa atya? Efirimu yiino. Kakati bwe tuvaayo eyo, jjukira ono Nakalaakya bamugamba Yosefu alina gy'abeera, era alabika ye yalina be yapanga nabo bagende babbe ekyapa okusobola okugoba nakyalo ono mu nju. Kati nga bajje wa Yosefu we yafumbirwa. Gulawo nnyo, tolingiza. Kati oli naye bambi aggulawo ati aba Twagala Joseph, tomumunyala. Yosefu aliwa? Weewunza akyogala Joseph tomumanyi. Wulira. Mumunyala. Bannange, omusajja oyo nange munonya, yanzibye ekyapa. Gwe nyabo obalebe bali ababbi obudde gwe si byenkugamba otegeddeko nti notunonya. Ono yakola ensobi nayogera ku kyapa ekyabbiddwa, ate nga ne bano babbiddwa kyapa. Kati Yosefu bw'aba abikuŋŋaanyiza wano, gulawo tukubuuza. Yosefu ogamba ekyapa bakibbye, ekitegeeza mulimu ne bayingira mu nnyumba. Joseph taliiyo, yomunoonyeza yo nyabo. Ate ono alina akalaaca. Mukazi taliiyo, fuluma enju. Genda. Omanyi banna. Ate ono alimu olugono era. Taliiyo, taliiyo. Ajja kinaye mugongo mugumu. Ffe tumuwasiza wasiza, tumuwasiza wasiza, aweddemu akatiba si gwasoso. Fuluma enju yange. Laba olutalo, banoonya Yosefu. Yosefu taliyo. Gwe ani gwamanyira? Gwe Naluwali yabakubangusu nesuna olwo olukoonakona nolwo olutwetwetwe. Nze tuveeko, tetulina Yosefu, tunoonya byo Yosefu. Omanyi abakazi okutandika olutalo nga tebalulinaako nabo bukakafu. Mwaleese abafere batufere. Yosefu oyo, laba olutalo, laba ekyagwa wano, laba ekyagwa wano. Akasajja kabuze. Ono abadansi. Mwe kimugwana, njagala mbategeeza. Ono gwe yeerijjako. Ffe tetuggwa, ffe bemwepakindeko tuli bantu bala. Ono langi gyalina yajambula ejjudde bukaawu. Ffe tetuli ba. Tukomawo ate mbadde nze bakubye nampiza akamalirizo. Kyeyakola bano, kyeyakola bano. Ate gwe tubawonye, mugere mufulume nyuma. Ono si atalina nnyama, bamukubye amagumba kale. Ha! Bali bakambwe. Tugendeko mu ddwaliro. Era okugenda okwetegereza Awo akasajja kabbirya ddala. Naye kimanyi nti Yosefu mubbi n'abalayika yababbye. Tetuganye bakubye empi, abuliddwako ne walunguula. Katubye, katumazeewo katutu. Ono bamukubye empi, ekikazi kimukubye empi, amabeere gaali gagaana, gagwiriddewo, gagwiridde, gafuuse bifampa. Tuba tugenda kukola. Naye tukoze tutya? Okuva Yosefu lwe yabba ebyapa tewali mirembe, okugjako okuba entunnunsi n'empi ezaakagwawo. Kaakati omugagga yuno atambula ng'obubbi kyeyakola nga gye wa muganda we. Otya Joseph? Kalinga bulaza tavaayo. Olowooza engalo bakyazigaba batyo? Muganda ye bakimanyi ono alina ebisiraani n'omukwata mu ngalo nedda. Watamu. Bakimanyi abonaabona, bawulidde olugambo olwazze yakutte omwana n'amutwala ewa ssenga. Siru nnyo. Sikisuubirako nti oyinza osirwala okutuuka ku seeri. Wuliriza. Tosobola omuntu gw'ozaala omwana owuwo mu ntumbwe zo, oyinza otya osirwala bw'otyo n'omutemula ng'olaba? Bo bakimanyi okwata omwana omuwa ssenga waabwe oli ow'ekasubi oba omuwaddeyo. Omwana n'omuwa kikazi mukazi. Namugamba manyi obukambwe bwa ssenga. Manyi. Ogamba senga. Mukazi nja waliwo embeera etabuse. Atwala eri naawe. Wuliriza. Baganda bo. Owanti laba kati wali wadde wanyanguyidde omuteeka. Tolina baganda bo? Anti ngeno wala ate wali wewanyanguyidde konze kangire mutadde awo omanye ekindiko. Kiki oba poliisi ekunoonya, yingira wekweke, naye kyewakola kya busiru. Sikwekweka, ekiriwo anti omanye ebyali eno wange mange gye nali nebanziba. Hii, kimanyi bakubba buli lunaku. Kakati nenfuna eno omukyala kino ekikazi ekirala naye nga newogomye. Olubadde wafuna omulala? Kyalo tobimanyi nga mwena mwabitegera nga mwanvuga n'okunvuma, simanya nga bwenfumbirwa saabimanya nyini wabirimu emboozi mulumbe. Kinyonyola. Anti kati kati yadde naye akunsiruwalirako sebo kungoba, namugamba no tojja kumanyira okka nange ekyapa nenkifuna ekyapa ki. Okubanga kinoonya, kirina okubanga kinoonya. Kati simanyi era nzikumpa. Abuliddeko muganda we. Linda. Obufumbo obusembyeyo. Bulungi emboozi ngite. Kyova olaba ne mu bakazi baba banoba, era omwami omugezi weegenderezanga nnyo bw'oba olina omukyala ewaka. Buli w'oweza akasente anoba, ate n'akasente ako kamuyambako mu kutambula, oba miliyoni oba miliyoni 10 oba 700,000, biyamba mu kunoba kwe. Ne waba akomyewo tobimubuuza. Kati muganda olwamanya nti ono yabbye ekyapa, n'amanya mufumbi mulungi. Tebajogera mu lwatu. Kati eyo ddiiru teyogerwa bwetyo, oyinza okwogera nga liwo ebituwulira. Mbuulidde ggwe. Esinga okweta. Naye kakati Nzeewo ntya? Ono omukazi ono engeri gye tugize gye mubbye ekyapa, saagala ate abe nga abaawo ekiremya kyonna, kuba neetaaga abe nga tumuzikiza, naye n'engeri gye tuddeyo kuba nga tutunda ettaka liri. Tuyinza kola kyonna ekisoboka. Kati nkuyambe ntya? Ante kyeŋŋamba. Nze mbadde ndowooza okireese kitereke. Ekyo kirina kakyenjagala nkoze ntya tutundewo wali ngende ngule ewalala. Wulira pulaani. Kuba kati njetaaga nange okuba n'amaka gange. Nze Siddamu byakufumbirwa. mpulira onzijjamu. Siddamu byakufumbirwa. Ddiiro ginzijjamu, tutunde ogule oba ongoba. Kati kyembuuza kati, kola bwoti, kati gera nga yeebase, mukwatise kalamu asayininge mukono gwe. Naye naawe atereka, kati kisoboka kitya? Kisoboka naawe sya kati ate akunumya n'afuna budde ekyobubaka nayo. Njagala olabe. Buloge buloge, eryo ddogolo erinaakola. Naye nga tunasobola. Omukazi oyo kubanga n'ekyapa kiri otunda ettaka, weetaagawo omuntu ayinza okulabika ndi ayambako omukazi oyo. Banaamugjako batya omukono gwe okulakakasa nti atunze, kubanga ekyapa kiri mu mannya ge? Wadde ono yabbye, naye abanga asituliddeko oli. Kati ono aleeta pulaani, afazaali bamuloga. Kikola. Mukazi naaba nga takyategeererako ddala. Omanyi abantu gye bali abaloga. Kati kitegeeza nti kyalina okuteeka emitwalo gyange kumpi egi ey'etaano gigwawo, oba ena oba esatu naye gigwa. Sooka ogende okumaliriza ekyo fasi. Aha, kati yingira mu nyumba webake, gye ensonga ewedde. Sala amagezi kuleeta kyapa nkikwateko. Wulira braza. Ye kye yakola nga asala omuganda wa mukweke, ng'akweka brother ate alina ekyapa. Kyova olaba n'eŋŋanda ziyamba, alinamu n'atandika okujageera, n'atandika okujageera. Efirimu egenda mu maaso. Male okulaba jjajja ono. Kati yagenda wa jjajja. Jjajja gyebaleko. Kale naawe wooli. Jjajja ki? Abaana bo tebasoma? Abaana kasita tekanatuukako okudda ku ssomero. Lengera jjajja. Naye kati yo tebakola ddala lumu akasomero kubanga kawera. Kati jjajja owatta ozaala. Obifunyemu ennugu kubanga nyina abaana bangi, ani agana okuzaala? Batandise kwerangira. Ogukuleese. Jjajja alina amayembe mangi, naye galinga agatudde ku baana bano. Kati gamugala oddirwe lwe tusooke tuve mu by'abaana. Kazi simumanyi. Waliwo muganda wange abadde mu bufumbo, naye yanobye n'anoba n'ekyapa. Mukazi musajja yanobye. Ate oba atya akimpa. Kati twagala ekyapa kino nkimuggyeko. Akiveeko tundeka. Naye njagala tumuyiiye ekyapa tukimuggyeko, braza. Kano kozze eno okimanyi ndi nsobola. Ekyo kisoboka, teri kirema wano, teri kirema, naye alina abaana batasoma. Gwe genda Kati olabe oyo avunanyizibwa ku kyapa, omuleete eri mu kiggwa embamba kulerako, otegedde? Mukulireko. Wa kati Wulira obunyazi. Anyigo gonna. Tofaayo, tofaayo. Kale kale kale. Wulira obunyazi. Komani ndekera abaana. Taagala kuweerera baana. Ye kasita anywa kenge n'amayembe ne ganywako nga kiwedde. Tugenda maaso. Kaakati oluvannyuma genda okudda wano, waliwo ali mu kupepeta engatto, ali mupepeta ngatto. Engatto yeetunulanga ebizibu, naye musanyufu. Yanobye, yavudde mu bufumbo. Efirimu yaffe egenda maaso. Kakano tuba tuli awo. Toli mu ebyo kati kati sikakulongoosa nga tu. Jajja anasobola. Jangu. Sooka ogalewo, galawo, galawo. Bakuteka eri. Galawo nva kuyiiya. Twagala tulabe ekintu kino kisoboka kiti. N'ayambala eryato. Buno obudde si bwakunyumya yitawa. Oli mu biboozi nagambye tulina okuyiya gwe omukazi gwanoonya omukazi tulina omusiba. Tulina omubuuza ekkuba erikunoonya erimugusa gy'oli. Balina omukazi omubuuza ekkuba erimugusa. Kaakati nga bamuleeta ewa jjajja sikia. Ekyapa nakikweka. Kati ate ekyapa nga kye banoonya ate okirekayo. Wulira mayembe. Ekyapa tekirina kubeera bweru, kirina kubeera wano. Ekyapa afadhali kikweka mayembe kuba teri asinga mayembe kweka. Kireete tukibe nga tukikweka, amayembe gakweka bulungi. Owulidde onoonya migo gya bwereere ndabayo okumyuka myuka. Gwe. Leeta ekyapa. Genda oleete ekyapa. Firimu bagiyita Mafaaya. Twagala toba wava amafaaya. Amafaaya kwandibadde okukolerera obwereere. Omuntu lwagamba okoleredde mafaaya oba ofaabinidde bwereere ge bayita amafaaya. Egenda mu maaso. Munnange. Manyi mupya kuno. Balina osooka ne mulagiri. Nomulagala wali alina okugenda. Jjajja ono alabika amayembe nago gennyini gamunobako kuba munnange n'omuntu atalina kaavaako naye tabeereka naye. Kaakati bano banoonya Yozefu. Baabano banoonya Yozefu. Ontambuza. Mwana gw'ontambuza. Tutuli eri. Tutuli eri. Yonna yonna gye tugenze simanyi na kumanya. Taliyo. Buli we tusubira Yozefu taliiwo. Olabye ebintu bino waddamu kubibalaatiramu. Kati k'olabe nti ggwe omukazi yenna amagezi oba tolina ebyo by'ogwako. Wenna otandise tutunula nga kikolokomba. Mukubire nno. Kamukubire. Tuzunze tuzunze yiyo n'enkuba egenze kutusanga mu makubo. Ibwo lwa buta bwakyo. Ange kiwotonono tekirimu yadde.